Nti nabasuubiza okubabuulira ku ngeri z'osobola okwewalamu abafere mu kafirimu kaffe kano wakaggwera. Kati engeri nambali moja, omufere wajja oba omuntu wajja mu WhatsApp yo ng'akubuuliramu bizinensi yonna, mbu simanyi w'oteekamu ssente bwe ziti ofuna bwe ziti, nga ne ssente ezo akulaga ogenda funa kiralu, mugambe nti nno nkusaba onteerewo, nteeraawo capital oba input, nja kuba nga nkuwa amagoba nga nkoze withdraw. Akasikiru number one, akuteerewo okozese ku ssente zo, ku ssente ze. Kwegamba awo ojja kuba ku safe side, naye tosobola kuŋŋamba mbu simanyi wenteekamu 10,000 ŋŋenda funa 100,000. Okitegeera ekintu ekyo? Ne bwe giba 50,000 from the blue, just dakiika emu kitundu, 50,000 ng'ompadde 10,000. Kati gwe ali mu kintu otuuse n'okundaga nti ofuna nnyo, ofuna kiralu, lwaki oba